Bobi Wine avuddeyo n'akungubagira maama wa Gravity Omuttujju eyavudde mu bulamu bw'ensi eno olunaku olwokutaano. Amawulire gatandikira okubeera nga gasatuletinga ku social media platforms ez'enjawulo ne ku masimu g'abantu nga gatutegeeza nti maama wa Gravity Omuttujju yali amaze okubeera nga assa omukka gwe ogw'enkomerero era baamusanga mu buliri ng'afudde. Ffenna tukimanyi bulungi nnyo relationship ya Gravity Omuttujju ne ba Robert Kyagulanyi Ssentamu oba ennyumba ya Kyagulanyi Ssentamu oba baganda ba Kyagulanyi bonna oba tugambe ekibiina kya National Unity Platform relationship yaabwe. However, mu kiseera nga kino ekyokungubaga, mu kiseera nga kino ekyokunyolwa, mu kiseera nga kino eno ekyokusoomoozebwa, ekyokugezesa okuva eri Mukama Katonda nga maama w'omuntu omu amaze okubeera nga amuyita Robert Kyagulanyi Ssentamu, ebyo byonna n'effujjo erimukoleddwako omugambo ogubadde nga gutokomoka ku nsonga z'eddwaliro, busaabala, obutambi, mwabulaba Gravity Omuttujju byonna byajja ng'ayogera naddala ku Bobi Wine, naddala ku muganda wa Bobi Wine, Miku Wine, naddala ku kibiina kya National Unity Platform, byonna bizze ebbali. Bobi Wine n'asalawo asooka akungubagire wamu ne Gravity Omuttujju kubanga akimanyi bulungi nnyo kyakaseera kali mu kubeera ng'ayitamu, kaseera ka kusoomoozebwa, kaseera ka kugezesa naddala okuva eri omutonzi. Robert Kyagulanyi Ssentamu avuddeyo n'akungubagira wamu ne Gravity Omuttujju neera n'asabira omwoyo gwa maama wa Gravity Omuttujju Mukama Katonda aguwummuza emirembe. Tomanya Bobi Wine wanaaba tali biza ayinza n'okwetaba mu maziika ga maama wa Gravity Omuttujju. Kino tufunamu ki ekyokuyiga? Mwana wattu oyinza obeera ne mulabewo naye olunaku lweweetaaga amazzi okumira empeke nga gabuze ku kyalo, labayo neyibawo nga yagalina kyokka ate bulijjo nga temulinuma kambugu. Mwana wattu ensonga ezo zonna kasa zituuka ku nsonga y'obulamu zidda wabbali n'osooka otaasa obulamu. Ensonga zonna ezisigadde ez'obulamu bw'ensi eno musobola ozizza ebbali ne musooka mujjawo kineeno ekibeera ekisinga obukulu. Robert Kyagulanyi Ssentamu kyakoze, Miku Wine kyakoze. Tomanya tunaafunamu kyokuyiga naddala mu kufa kwa maama wa Gravity Omuttujju. Tomanya twandijjamu omukwano mu kufa kwa maama wa Gravity Omuttujju. Tulabako Gravity Omuttujju nga bazzeemu okubeera nga babonga ne Robert Kyagulanyi Ssentamu. Gravity Omuttujju tomanya neera ne baddamu ne basobola okubeera nga babonga ne Miku Wine. Ebyo byonna ebadde batawanya mu bulamu bw'ensi eno bamaze okukitegeeramu, ebyo byonna ebeera nfuufu naddala kasita okufa kumala okubeera nga kuyingira wano kwa Max Media. Ngenda kutuusaako updates zonna mu kuzeeka kwa maama wa Gravity Omuttujju. Kyolina okukola subscribinga, nyiga notification bell